Okay, mbatuuseeko wabula ne wa kamera ndi mabega abalagira ddala ekiri mu kifo. Atyo ntuuse ku bakozi bannaffe abaterefayina ate nga ba CBS. Nkulamusiza ssebo. Nange nkulamusiza nnyabo. Bano nno boolaba baakedde ddala bakooye naye nga nsonga ki ebeebakeeza wabula katandikire ku mannya abantu baagala nnyo okwewulira amannya bagambe ku mannya go. Nze Ddamba Andrew. Ye nnyabo. Mukulu Ndereya, kintu ki ky'osinga okujjukira ku mugenzi Emma? Ebintu bingi. DJ Emma abadde yeebuuza nnyo kyekisooka. Nga DJ Emma bw'aba anaakola puroguramu akeera ssaawa ajja ebula eddakiika essaawa 3 agende ku mpewo. Ne yeebuuza buli kyasuubira nti takiinaako obukakafu n'agenda ku mpewo ng'akituukiriza. Ekirala DJ Emma ng'atya nnyo okukola ensobi. Ng'akantu ne bwe muba temukagenderedde ye nga mu studio awulira nti akoze ensobi. Oluvaayo nga gy'abuuza, Andre, nkoze ensobi, nkoze bubi. Omukulu tampulidde. Mwana, badde manye oba kibadde kibi. Kwate kibadde kibi. Badde ntidde. Kanga yeegendereza nnyo, yeebuuza, and has been a jolly man. Nga musanyufu obudde bwonna. Nga kizibu okumanya DJ Emma oba anyiize oba tanyiize. N'ekiri fane kye mbadde nsinga okumanya ku DJ Emma. DJ Emma ng'atya okwekuula. DJ Emma ng'atya okwekuula. Kagamba ng'omusanga n'ogaa ono ye DJ Emma bannange ne bw'oba olya chipusi nga ye atumye emberenge. Kagamba DJ Emma ne Julius Mulemi tebaawukana. Tebaawukana batya okwekuula kati munnaamulese. Munnange nze gwe mulaba naye mulaba nteekamu akasseko ne nebuzaabuza njagala nnyo Emma nabadde mwagala nnyo so ebintu weebityo ne olaba abakozi bane bamwogerera mulimu aŋŋambye nti sisobola kwogera nnyo abadde oba Vincent akaŋŋendeko ku mukozi munnaffe wano nkulamusiza nnyabo. Sina nnyo byakwogera naye nsaba Mukama amusonyiwe ebyamusomako kubanga bambi tuli mu nnaku nakunyolwa. Okay, ayogedde bitono ddala ebigambo byo si bingi wabula kambayiteko wano tulina mukozi munnaffe atudde wano nkulamusiza ennyabo munnange abantu tubegambira amannya bajja lowooza oba nsaakaanya abagamanyi gabongere sikusaakaanya nze sali Damascus naye okufa oba tulemeddwa okwo okukkiriza kuba kati nakati mpuliranga kyekisoose gyendi. Emma tusembayo okubeera naye kyenzijukira yaŋŋamba awaka nkooyeewo ne muga Emma tonnatuuka kukola naga bwe baŋŋamba naye nze nkooye okubeera awaka. Ekyokubiri ffe abakuba ebidongo bw'otokubamu mu bidongo kugira mu kiki owulira bubi kati ne tubeerawo ne tusaaga ne tunga neddeeka owummule okuddeeka okuwummula awummulidde ddala so sisina bingi byensobola kwogera ku Emma kuba byetukoze naye bibadde bingi n'olwekyo Mukama kyenga ndowooza nti oba oli awo anaamuteeka wetusuubira nti waateeka abantu betwagala ennyo kikize esaala zokka ze tuyinza okuweereza naye nammwe mwebale omukolo gw'okoze bambi webale ne BBS yaffe yebale okutuukiriza obuvunaanyizibwa buno kubanga kino ekikolwa kiraga omuntu TV obuvunaanyizibwa omuntu kyakoze naye wambi webale nze nsinze kwebaza ggwe ate kuba tegukoleka ngumanyi. Oyo nabadde mukozi munnaffe nga we muwulidde wabula njagala mbatuuseeko omuyimbi naye saagala yita ku muntu size embeera zange njagala mu bigambo bibiri byokka. Ddala CBS ku lunaku olusooka mukwera enfuufu nga CBS 96. Abatugambye bano be bamu ku batandika CBS nno mwana ttu n'olwekyo saagadde muyitako mu bigambo bitono mukwano obudde bwa shobbo budduse buuzaako ku bantu otubuulire akikyojjukira ku mugenzi Emma. Abatulaba mbalamusiza mwenna bassebo ne bannyabo amannya gange nze Kayongo Robert nali mukozi mu CBS okumala emyaka 28 empumbula nakola kubona DJ Emma okumala ebbanga ddene samulaba mu buzibu samulaba mu mutawaana musajja yali mwetowaze nga musajja wa kisa navaayo nga saba bwanyiize era kitalo nnyo Mukama Katonda musansire byamusobako amwe ekiwumula eky'emirembe. Ebyo bibadde bigambo bya mukulu ndowooza mubiwulidde
mbadde njagala mbatuuseeko omuyimbi ow'eggwanga